Yogede mwerokaming remarks. Era obwange gwa kudda message mu bufunze mu Luganda nga ab'ekibiina kya FDC tuli basanyufu nnyo nnyini ddala olw'okubanga abakulembeze bonna tubakyazizza wano olwaleero okukola statement eri eggwanga olw'okukola commitment eri struggle okuddamu okugamba nti bannange fenna tufunvubire we summon our energies tukasuke ekinene kya wanga emivunuko tusindike paka buli omu akwate wakoze eki wakwata atike soke yasemateeka twabagambye egambo obuyinza bannayuganda be babulina naye tebabulina Ere government, the people of Uganda shall determine who governs them, how they should be governed through regular free and fair elections. Na yete chikola. Kakati, chino sinti tutandise chibi ina chipia. Echo njagala mchikuchigumiza. Sinti tutandise chisinde chipia. Temututuma amanya gemuagala. Tuli kurutabalo lwetubaddeko okumala ebbanga era tugenda na lw'omaaso. Njagala okunzika nga nsaba abe FDC mwena gemuli. Mwena gemuli tulina ebizibu bingi mintanale naye ebyo byonna tubisibe ku mpaji twolekeze obwanga n'amaanyi ga fegonna eri omulabe w'eggwanga yoli kaguta Museveni ne ttiimu ye obuyinza buderi eri abantu bannayuganda luno lutalo lwakuddiza bannayuganda buyinza tuli wakati mu ki mu lutalo era n'okuggumiza obubaka Oboga nti ku lwokuna bannange buli wali ekinnya simbawo ky'osimbawo. Buli w'osanga ekinnya mu kibuga Kampala n'eggwanga lyonna gwe simba naye okusingira ddala mu kibuga wa Kampala simbawo ky'osimba ffe tukoze ogwaffe buli wamu tulwanisiza abantu bano mu Parliament mu nkiiko za KCCA na buli wamu buli kilomita bagiteekako bumbi 14 ensimbi bazeegabanyiza bawuza namu roads n'ebirala kati ku lw'okuna luno lw'oya lwa munyindo lw'oya lwaki lwa munyindo ne programs endala nga obazi bagambye tuzitambulireko njagala okusembayo ekigambo kino okubaga nti bannange munnegatteko twebaze ba leaders baffe bana at least ababiri Kano Dr. Chiza Besigye ne OHT wa Kyagulanyi who have taken the bull by the horns at a national level. Okutambula eggwanga lino lyonna mu mbeera ey'ekibbi mwami Museveni gy'ateekawo mu by'okulonda kwe ne bagumira buli kimu ne babanga basobola okuwangula yadde tubbibwa. Dr. Besigye yawangula emirundi ena Kyagulanyi n'awangula 2 mu gumu naye bonna ne babbirwa mubakubire mu ngalo mubeebaze okusigala nga batambuza olutalo era mbasaba mwena 2 mwena babadde bategeka nti kino kifo kino kiri oba ogamba kino oba kiri tuwulire obubaka bwe batuwa mu buwulirize n'amatu 2 na buli kimu tubwegendereze kuba bo babadde ku kyoto wali ku ggwanga lyonna era ntwala obuvunaanyizibwa buno nga president wa FDC ku command center y'olutalo lwaffe wano e Katonga okuyita the right honorable Kyagulanyi yakabaayo mu lutabaalo luno lwonna 2 mu gumu nga amaze okuwangula akalulu nabbibwa ajje atubuulire ky'ekiddako ssebo w'ekitiibwa yamusooka